Okay, abatula abalungi mwebale nnyo okwekuumira ku mikutu gyaffe. Manya nze Jona Saint. So lunaku olwaleero kamwe nawe mwakimanya, the long awaited show of the year, Sheebah this year. Lwe lunaku ate olwaleero ennaku z'omwezi nga mwenda tuli waneeno ku Serena Hotel. Muzanga we mulaba twakeddewo dda waneeno ndooza by ssaawa zibadde nga 8 nga ennyiriri z'abaana zasimbye dda okulaba ng'ate bafuna performance eyakabi okuva ewa mwana muwala Sheebah. Abaana basimbye dda line betegese okuba nga ate bayingira, they get into their seats already before the queen steps onto stage. Fe tuliwo okuba nga tubaweereza updates zonna era sheno tugenda kuba tubawa buli kimu Sheebah yambadde atya azze atya kayimba ki kayimbye ate ne kakyamula abantu eno mu audience buli kimu tugenda kuba tukibaleetera straight ate ku channel ya feno yammwe. Mwongere okuba nga musubscribinga nga mulaba Ekiriwo kati Jona Saint okumireko ku mikutu gyaffe ebirungi bikyajja. Thank you.
Thank you.